Ennaku z'omwezi nga asatu mu lumu omwezi gw'omusanvu 1993 Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri mutabani wa Luwangula Muteesa yatuuzibwa ku Namulondo y'abajjajjaabe wali Nnaggalabi Buddo. Wezinaweera ennaku z'omwezi asatu mu lumu guno omwezi gwe tulimu ajja kuba akulungudde ku Namulondo y'abajjajjaabe emyaka 31 beddu. Olwaleero we lukeeredde nga Ssaabasajja Kabaka Mutaka akomyewo mu nsi ye Buganda ajjagira mule ng'asinza wano mu nsi ye Buganda. Abadde Namibia yali agenda okujjanjabibwa n'okummulamukko. Abasawo banga nti wummulamukko because Kabaka ayina obuvunaanyizibwa bungi nnyo nga Kabaka kati yeetaaga oluusi n'awummulamukko. Ssaabadde mu ggwanga lya Namibia yali agenda okuwummulamukko naye webukedde olwaleero ng'amawulire g'okudda kwa Ssaabasajja Kabaka gali ku mikutu gyonna. Gimuyimiza wala ne ku TV Dream TV gaagano gatuuse dda. Ssaabasajja Kabaka mwali mu ggwanga mwali mu nsi ye Buganda. Kabaka yasimbudde wali yalabikiddwako ng'asimbula wali mu Windhoek nga ajukakomo mu ggwanga era wali ku kisaawe Entebbe ayaniriziddwa maama wa Buganda Lady Sylvia Nagginda era abadde ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga kubaddeko n'alinnya Lubuga Agnes Nabaloga kamulabye natumwogedde kubaddeko n'omulangira Kiweewa Crispin Junju n'omumbejja Victoria Nkinzi era tulabye Ssaabasajja Kabaka nga Nkinzi mukudde mu kafuba namukaditaata kulikayo webale komawo naye abaddewo era nga Ssaabasajja Kabaka kati wetwogera ng'ali mu lubiri lwe atudde w'asinza okulamula Obwakabaka. Kakati Kabaka twagala omukulisaayo fano ku Dream TV n'okwebaza Katonda asobodde okumusuusa kuba Kabaka alabika bulungi ddala era olaba ebifaananyi Ssaabasajja Kabaka ddala asuuse twebaza Katonda Kanda yamusuusiza twagala okwebaza Katonda era tumulabye nga musanyufu nnyo nga Katikkiro amwaniriza wali ne maama Nnaabagereka ku kisaawe ky'Entebbe naye nga waali ebifaananyi birungi nnyo twagala okwebaza aba Buganda Kingdom abatuwadde ebifaananyi ebyo baga nti mbiage abalabi ba Dream TV nti Kabaka mwali akomyewo. So Kabaka akomyewo era tusuubira nti ebbugumu ly'amatikkiro ge kati ligenda kweyongeramu kubanga amatikkiro agenda kuba gabbugumu ddala n'empira gy'amasaza Ssaabasajja wakomeddewo nga Buddu ye evuya Buddu evuya ate ffe bannasingo eddiba tuli babuteddiza. So n'empira gy'amasaza ebbugumu ligenda kweyongeramu ddala. Twagala okwebaza Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga nti asobodde okukumaakuma abantu ba Kabaka mutanda w'abadde taliiwo abakumyekumye wakati mu muyaga ogw'amaanyi nnyo wakati mu bivumo kyamani n'ebivumo nga bisusa abantu ba Ssaabasajja Kabaka lwaki batabuuse tujja kyogerako ekyo era okudda kwa Kabaka amadda ge nga mulamu ddala ate nga musanyufu kulekawo bannaffe sijagamba nti ba NUP bokka ato babonna si bonna nti babadde baweereza ebigambo by'obusagwa mulimu abantu balamu ngaasani ono yali ono ku mpewo andison record naga nti tusobola kudda wano netulumba Obwakabaka no kubanga bwe butukoze. So kirekawa abadde baweereza obutambi buga nti Kabaka talikomawo Kabaka ali mu buwambe. Katikkiro akanze kumaakuma abantu ba Kabaka naye nga abamu bakozesa ebigambo ebikambwe. So naye omuterega mwali njatuduka ku speed ya kizungu hizi tugenda kwogera ku nengera kusoka na mwami wa Kabaka obwedda asirise nnyo kikyoyogera ku madda ga Ssaabasajja Kabaka kikyoyogera ku matikkira agabindabinda ate kikyoyogera ku abo abadde baweereza ebigambo ebyokusagwa eri Kabaka nekati ngaakomyewo owekitiibwa omukungu mwami Mugalula ompadde obukungu omukungu wa Ssaabasajja nabizeeko bitiibwa byo naye muweereze obubaka bannange tugenda kubusoma namba kweri ku screen tugenda kubusoma obubaka bwammwe mbuweereze nga bumpimpi ng'oli ku nsonga n'amanya kugasseeko negy'osinzidde tujja kubusoma. Ekyamazima ebitabo ebitukuvu tebirimba mu kitabo kyenzikiririzaamu ekya Kurani kigamba omuntu akkiriza Katonda bw'oba okakasa nti Katonda gy'ali n'okkiriza n'olunaku lw'enkomerero tinalo gye luli Katonda yakugamba kirungi oyogere ebigambo birungi oba bituufu bw'oba tobirina sirika. Mu bimu ku bigambo nabbi waffe byatusibirira ng'anaatera obubabula mu bwensi kwali kwogera bigambo bituufu oba tobirina sirika. Ku programu gye twasembayo okukola wiiki eyaggwa nali wano nga nsomesa abantu
obuvunaanyizibwa bwa Katikkiro. Ssaabasajja Kabaka mu mwezi gw'okutaano 2013 yakwata Ddamula mu musana Perekecya n'amukwasa Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga. N'amusitula n'amunyweza n'amutambuza okuva ku wankaaki w'olubiri n'amutwala n'abuyingiza Bulange Mmengo. Katikkiro mu birayiro bye yakuba yalayira okutaasa, okunyweza n'okukuuma Nnamulondo. Mu mannya agaweebwa Katikkiro wa Buganda, ttambaweeyo asatu, erisooka ye Katikkiro. Erinnya eryokubiri tugamba ye Mukuuma Ddamula. Awo wagazi Ddamula kitegeeza ki? Buyinza. Kabaka amuwadde amaanyi, amuwadde obuyinza okumulamulirako. Kabaka tafuga mu bitendo bye, Kabaka tafuga wabula alamula. Kati yakuwasa Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga obuyinza obuvunaanyizibwa okumulamulirako abantu be. Erinnya eryokubiri litegeerekeka oba eryokusatu, Kamalabyonna kitegeeza ki? Amala ensonga za Buganda. Ebbanga lyamala nga Ssaabasajja Kabaka akyamuleseewo akola Obwakatikkiro. We wali wentandikidde. Kati Baganda baffe abadde boogera ebikikinike. Walaba Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'asiima. N'ayogerako ery'Obuganda. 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 Si ye ye. Ebifaananyi byabadde bizina. Talina mpeta. Oyo Photoshop. Yalanze ye yanjula. Eyo AI, artificial intelligence. Nakubyogerako bwatyo. N'omuntu atamanyi yadde okukwata kasa oba mouth ya computer. N'omusajja ku street nga agamba. Atuuzizza abantu abanyonyola. Abanyonyola. Bino bye yadde Kabaka. Onyonyola ki otamanyi? Eddoboozi oliwulidde. Kanzikiriza nakyo. Tikala artificial intelligence nga bw'oyagala okukyogera. Ne Katikkiro oyagala mmuteeka mu ttuluba eryo. Katikkiro atali wa kyalo, atali wa muluka, atali wabula owa Buganda. Munnamateeka omutendeke, senior lawyer. Oyagala mmuteeka mu ttuluba eryo. Nyagala abantu ba Buganda twawule ebyobufuzi mu Bwakabaka bwa Buganda. Matikkiro agatuuse. Awo wennyini we njagala okutegeereza abantu, emyaka asatu mu gumu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ng'alamu lw'Obuganda si kuyisa mukka mu kisero. Ekisooka ddayo weetegereze Bakatikkiro bameka okuva mu 1993 okutuusa olwaleero gw'osobola okuyisaamu amaaso. Nabasomesa luli mu pulogulaamu yagwa maasomo gikitegeeza ki? Tuddeyo ku taata wa Bob Luswata, Oweekitiibwa Josh Ssebakyala awo Mayanja Nkanji. Bwe yataddamula yamukwasa ani? Yamukwasa Oweekitiibwa Joseph Mulwanyamuli Ssemwogere, ye yamutono. Oyo ye yateekateeka okutuuzibwa kwa Ssaabasajja Kabaka. N'ateekateeka embaga ya Ssaabasajja Kabaka. Oyo bwamuta yamukwasaani? Sijje Edward Simbi. Nedda Ssebo. Awo waaliwo Oweekitiibwa Dani Muliika. Muliika. Muliika yawajja Edward Simbi. Ate Kabaka yalonda Oweekitiibwa Ambassador Emmanuel Ssendawula. Otiyawangaalawo. Yali wakaseera. Kati Ambassador Emmanuel Ssendawula yakwasa Engineer Jebbi Walusimbi. Ebyafaayo bya Jebbi Walusimbi nabyo bisava. Tunuulira amasiro nga gamaze okwokebwa. Ye yakuba ettaffaali eryasooka n'agamba gaddewo. Tunuulira Muganzi Lwazza wano we tuli. Wawanvu Jebbi Walusimbi waata awadde Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga. Bano ababadde bakuba Katikkiro
Baita wa mulodoka yinkuu. Nze baita wa machakara. Machakara ye muntu. Sija vena Kenya. Vena Kenya. Ye muntu. Anyway. Na ye nyangara kutegeza. Ye muntu ayo gila vyatamanyi. Ye muntu. Machakara. Chikonze gonze. Sinje yunga vochaga. Ye muntu. Kajubi. Katonda gwe ya uwa. Okulambi kensonga. Nga yabulimba. Yamanyi ne kyatamanyi nga betaga midali jana lubale mu bulimba machakala machakala ate bagamba nga akulimba nokirize kirimo munange ngate kwa kamera ayimirira mu maso ga kamera asoka kuogera bitufu na kusika obwongo na kuvugala yinye yo bulimba yo na abera ku mukutu munyumiza wala bagamba ataina matu tumutume machakala oyo gomite machakala buli gwomanyi nga yogere ebigambo ataina bufuna buddo gomite machakala okay nyangala kubuza mwami mugalula oyagala kungamba maso moji yalonda Charles Peter Mayiga namukwa saddamula nti wafunye ebizibu alisula duke abo oro ekikate mwava abaswaziza nyo ekyomutima ekyomutima omuyanja jajja namu namugera kaketo amugamba atya tweyanziza amugamba atya kamalizeyo kano mukama wange amya obuza emyaka 3 mwogumu nezi nyara kuwa kuwa ni ewasembi tujaga tujinyonyola because wawamu nemudachike muyoka jikuwa dem tunulira ebintu kabaka byataddewo nga pewosa eyambye okujja abantu basaabasajja kabaka mu bwavu tunulira bokadefu tunulira Buganda Land Board ekwasaganya ensonga z'ettaka tunulira biggest refiner tunulira radio ya saabasajja kabaka ya CBS okay tuyanza nyo esena disye kasanga kabaka akomyewo Yawoza ndeka tunulire kati kiro kati aliko twagala kumugeregeranya ne kati kiro tata wa mukwano gwaffe Joyce Mayanja Nkanji nene yakola mbugubi yakwata obwa kati kiro mu 1962 paka 93 sikaba kawanga ngusidwa yabukwata ku mulembe gwa Muteso w'okubiri na buta nga tukwasate muenda mutebi biyaita mwao kabaka bamwambi bamuwangangusiza ujitegera aina asigalanga akutera damula nga twali na kabaka emyaka 3 mugumu emyaka 3 mugumu icyo kicyari kitunu yanyweza obuganda yamanya kiyafuna omanyi tubera mbukulembeze buno ni abantu nga bayisa budde bali mbivulu naye okutegeera kyofunye value yacho negeri yokukimente ininga ekyo si kyabulijjo ndabye amayengo katikira aliko gayisemu kwane woberedde obulungi haha ebya Joashi na bisoma busomi ojitegera mu byafayo naye bino mbirabiyeko ne Mayiga musajja musajja awandika byafayo musajja era abantu bayinza obutamutegeera leero abatononga ffe tusobola okumutegeera kuma ku mulembe gwa gambe inaku zino yes ojukira omugenzi yali omugenzi w'ekibuli muzata byamwogera byonna tamule mirundi omujukira bonna bamuvumi naye nga sebo Gov mawe ko na kulwazi taina cha kudamu. Okusoka yajja politics owaka janje Mengo. Nechiruma banji. Mengo waliyo politics owaka janjanga muyitirivu. Ngato kya asobola kwaula bya bufuzi bine bya fe bya bulijjo ebya bakopi no bukulembeze bwennono. Ekyo nateeka wola yini nene. Nene asigalanga kiriza nti buli muntu ayanirizibwa wano. Obuta ya ulakara zo. Mengo yali ya kala. Yali ya kala.
before kitegera naye nakubala ini entufu iraga nti no ene nyumba ya buli muntu kabaka wa abantu era abikola obubitu muogerako abikola obulungi tetutya kumusiima ekyo kyokka kyokka omulimu tegwali mutono. Atuse mu mbeera ennaku zino abantu bakatusukidde obwakabaka sijala gama na kabaka ne bakasukidde obwakabaka amayinja gonna ng'abagule eno mission yotandika n'okulowooza nti waliwo agiteeka mu ssente kumpi nga baagala kuyiwa buli kimu nagenda okulaba nga Katikkiro atendewaliddwa waliwo wenatuukira ne mmulaba kubanga mmontalinga nnyo nga ndaba atendewaliddwa n'atuuka n'okwagala okwatula ku mannya nti zimulotususeeko naye akoma ku kibiina n'agamba nti bannabyabufuzi yali anaatera okutuuka ku muntu oluusi ekitali kya bulijjo mubakulembeze bakulembeze tebapointinga nnyo mu muntu bapointinga mu nsonga akali bwe bwomanya nti ensonga nze gye ndimu n'ofuna engeri gye weemulula naye atuuka akaseera nga atuuse okugamba nti gundi tukumanyi gw'oli emabega wa kino akati ekyo si kitono abantu bangi batendewalirwa mangu abantu bangi bakkiriza mangu nti luno olutalo lunnemye era ye mu bigambo bye bitono byasinga okukozesa ye itaka kwongeka mu kkubo kakukoona madda tukwatagana yamanya kye bayita obukulembeze naye kitulekawa nabadde nakyogeddeko emabega eri kankikooneko katono nti abantu abamu badde bakola ebintu bino nga balowooza ensi tesobola kubamanya ne buli lwokwata ku kabaka oba tunakwata ku kabaka oba okutte ku Buganda era bakutte ku Buganda mu nkola eri negative gye bamalidde tetwagala kuddamu okumenya ani naani ne gye bamalidde ensi etegeerayo okitegeera kubanga si bokka kabeere mukwano gwaffe obote tukwatagana nakati tebaddanga era nawulidde mukwano gwange akena agamba nti agenda kulabikira ku ballot paper neera wano wajja mukaluubiriza nnyo wagenda mukaluubiriza nnyo olw'ekibi ekisikire ate si wano wokka ndowooza ebitundu ebisinga ebikkiriza mu bukulembeze bw'ensikirano egenda eri bannaffe ebunyolo ew'omukama weebale nnyo agenda ebusoga olw'okuba Buganda ye injeni y'obwakabaka bwonna mu Buganda obwaddawo n'obutaddawo kawubeere obwankola obutaddawo era wakyaliyo abanankola abakkiriza nti obwakabaka kikulu nnyo tuteekwa n'obuwa ekitiibwa akati abavubuka abaffe bano ka mbayite bavubuka omukisa gwe balina ogusinga okuba omubi anti omukisa gwe basinga okuba nagw'omubi balina amannya nga agazzimula baawanu okitegeera ensi emusongamu ne mugamba nti oyo si ye muzzukulu wa gundi oyo si ye yeddira kino akati eyo damage nnene nnyo lwakuba omukisa gwe balina omunene ate wakati nga ebizibu ebiri basinkana sosayate yaffe etajjukira byajjo sosayate yaffe etambula nnyo n'ebyaleero kwaga si ggwe wabika kabaka si ggwe wagamba nti awaŋŋangusiddwa si ggwe obadde oyogera ebikkirike ku Buganda kati olwaleero oyogera ki abo abantu betebakyajjana ku mikolo gya Buganda ekyo tukiyita kuboola yes omuntu akunga abantu baleme kugenda mipiira gy'amasaza na temubalabye mu maaso ga kamera emikolo gya Buganda mugizire n'ogamba ekigendererwa kye kiki tekibadde kitono ekya Ssaabasajja Kabaka okusalawo obutalaba bataka tekibadde kitono ekya Katikkiro okusigala mu pozishoni ye okulaga nti bw'oba weetaaga kabaka olina kuyita mu nze nnyina ddamula ekyo tekibadde kitono abantu badde bakitunuulira mu ngeri ey'ebyobufuzi engeri ey'okunyooma engeri yaki naye asigadde mu pozishoni ye n'agamba no abataka ne batuuka n'okuva ne batuuka n'eri n'atakyuka abadde bavuma bazzaako kikati ati ye crisis nyina
kamuite muwala wange niwa kwa itachagala nyo na hitu mtadeke tofali dene musie vya ufuzi Flavia Nabagabe abademuru wade ni mchivina mwakole vya ufuzi nga tebamanyi chivate kwa kukora mtu wakupera nga abademuru wade abada inayi musumbu wa mbola mubo kumpi mwaka kumuna chitundu nga takiri ya mkonstituensi hakati nepate ye nga temanyiwe maneji ingecho tumukumira tutia mubantu nga letali iyo huyo politics tuwa mkora nyo kuseba gala nga tuina ne timu ya fe ereta mawulire agebyo obufuzi kati aba wangudde ninga ali mukomera akati bagena muyi ya sete wezi twai nanga timu yogerere echo na atuko te chaina na atuko sema gana atuko okudda wano ngatako maonga mubi ngako maonga hero kibaita wano milioni match twakira bako okuva entebe nekati muwala wange yabadde ku mukolo ogumu ni wamugana okwogera amugaguwa wekasanda wano waronawo mwami baga yomu kubaya njola bamuganya okwogera ekasanda waronawo mwami ekyo kubiri sente wabifuna tuvire bamuganya okwogera nabagabe nabagabe